okwekwatirira ennyindo ng'oli bantu. Ekyo ekintu kiswaza nnyo. Mulimu abantu abakwatirira ennyindo nga bali bantu. Abamu ne bagenda maaso n'okunyiza ne banyiza ate nga tebalina na butambaala. Amazima amatuufu, omusajja omukulu oba omukyalo omukulu n'akwata minyira oba wakulira waggwe, kale kiswaza. Ekyokubiri, ye muntu amala okulya emmere ne yeesokoolera mu bantu. N'okwata akati wenna n'oyasama n'otandika okweggyamu obunyama ate bw'obulya, kwegamba n'ofuuka ekisekererwa wakati mu bantu. Ekyokusatu, ye muntu okulumira eccupa ya soda mu bantu. Ekyo nakyo kiswaza. Amaddu gaba gaaki? Lwaki tolinda opena ne bakugulira? Olaba bwogezaako okugiruma, erinnyo ne limenyeka, kale oba oswadde. N'ekirala ekiswaza, ye musajja omukulu okwambala empale emukwata. Olina abaana ate bakuze, ne mukyala waawo aweesa ekitiibwa, wenna wenna n'oyambala akapale ne kakutippa. Abantu ne batandika okugeraageranya anti nga balaba wenna wenna ozimbye maaso. Ekyo nakyo kiswaza. Ekirala abantu kye bakola ekiswaza, ye musajja okutambula ng'akwatirira fulayi y'empale oba oyambadde kanzu oba ekintu ekirala kyonna kyonna, wenna wenna n'otambula nga weekwatirira, ye oba lwala bulwadde ki obwo okwekwatirira buli kaseera? Kati n'ebyo n'ebirala bingi osobola okubifuna ku mukutu gwange ogwa YouTube oguli mu linnya lya Luteete Mika. Katweyongereyo. N'ekirala eri abakyala, si kya mpisa gwe okuva ewuwo ng'oyambadde olugoye n'otuuka mu bantu n'otandika okulusika. Kati ekigendererwa kyo kiba kyabadde ki ng'okwambala olugoye olutakutuuka? Otuuse bantu ofunye okuswala ate olusikaasika. Luleke abantu balabe ekyo kye wayagadde okola ki okubalaga. N'ekirala, si kya mpisa gw'okutuuka bantu n'oyagala ofuuke mulungi omu, oba mugenze mu kyaki kusaba oba muzikiti kusaba, gwe n'ojja leeti n'otandika okutambula nga bw'okoona engatto, bw'okwata essimu, bw'ojyogererako waggulu, wenna wenna ng'oyagala tumanye nti w'oli. Tujja kitegeera nti w'oli naye era oba oswadde. N'ekirala ekiswaza, ye muntu okwambala vesti oba musajja oba mukyala naye ogenda okumutunuulira ng'olaba fangoni foresti yenna yenna ng'alabika, naye ye ensiko oba okuuma yaaki? Nsolo ki z'oba ogenda okulundiramu? Yambala olugoye nga togenda kwesitaza bantu. Kati ebintu ng'ebyo bimalako abantu emirembe. Abantu ne bakutunuulira ne weekazaakaza ng'oswadde naye ng'ate ng'olagira ddala nti toswala. Ensi n'eswala ku lulwo.